Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Bwatyo nga kiwedde senga yaleetebwa okusobola okumaliriza ensonga zino era nga senga yagiye omugole omwami n'amutwala mu nnyumba. Ku luno mu nnyumba tewabaddeyo okuzaalibwa kwokka wabula n'okuwoowa ng'era ng'omwami yamuwadde amahare ga mitwalo 5 bwe batyo ne babawoowa oluvannyuma era ne bazaalibwa. Akangu ako kampero w'ekyengulu eno mwana mulenzi yazze wano ng'ebigambo ayogera bingi bifukunya nga bingi lutagajjo ng'era ntegeeza nti wano mmwe mwamulagiridde okutuuka wano mwannyinaze omumanyi wange baleke gwe tonnamumanya nnyo mukumanya kwange twalinga babiri ne munnange nawerekeranga buwerekezi akatambuza naye waliwo eyaŋŋambye gwe nali mperekera nga ali mabega ate yamumanyi omunsi kati mumpe bw'aba yamumanyi okusinga mwannyinaze abantu abo ebigambo nga bw'obiwulidde nzikiriza era nga kasanga tolimba obamanyi sooka otunule weetegereze mwannyinaze naggala ebintu by'okupapa gwe nkumanyi wole abantu okyamuukirira osanyukule oyitawo ezibanga ze galubindi azifunye agenda kulinda loba buli bugalubindi mwannyinaze ozifunye kali bwe kiba bwekityo tambula kola bwoti mwannyinaze gwe mugjeeyo bujja tudde namayumba kyoba okola tunakawa kuigerako Watu
so mwana mulenzi Munnayuganda ajja musiraamu okusalawo okusiima amaka gano okuzaalibwamu okubuuyo osimanyiruka tukumwana omuwala nga oyinza okubaawo era ojja kumutwaladde ku kibegabega musajja wa Kabaka nanga omwana wange w'omu nnyumba muno omuwala era nga amannya si malala ye Natukunda Shamim. Ekyamazima mwana wange naye mwana Munnayuganda, jjajja ye bamusiime Enoch nga taata ye Nimanya Isa. Ekyamazima mu Uganda muno tulinamu ne bwe tuyita Abanyankole. Omukulu w'ekika mwasibuka kubanga mwana wange nakutegeeza nti mwana Munnayuganda ye omukulu w'ekika mwava bakika Abasiya ekika n'olw'ensonga eyo kakasanga buntegeezezza abaana abo sinnalabawo kyaggaali ku sayidi ewange wazza oba oli awo nga bamasheeke ne bataata ne basenga balina kyebalabyewo bakyanyi awaayo omutwalo Uganda gwe bawaaki owa omukazi mukwate bwekiba bwekityo tuli basajja basiraamu twali ne taata Qur'ani mu nnyumba muno mwaliisira n'omutwalo mu ddiini ya Allah Mwenyezi Mungu bakubire ngala bali wano waakiri mwakati yaffe taata olaba akuteeka mu kkooti asiimye mu mativu alese n'omutwalo mu ddiini akati kitange ye mukulu olw'okwagala okunyweza obusiraamu lwayise ne Qur'ani endala enjawulo Qur'ani eno twagala mwana mulenzi ono agikwasirimaamu ekitundu so nga ate eno ya mukyala waffe banaba nga amaze kukwasibwa mu butongole nga baseeka bamaze okubona musiraamu batakayira amaze taata nga bwatembera amalamola abeere ku munne salaamu ola salaamu kitange tegeezebwa mu butongole nti bamala olugaluwo ekyo ekirabo bakimuwadde okwongera okunyweza obusiraamu tuzaako ye bwe kiri taata kitange mpagi endala wabeerawo kyeyita mahali amahali ago omwana omuwala ye yagesalirawo n'agamba kusinziira busobozi bw'omwami wange njagala amahali mwegati kanolwensonga tuyinza kukola mukolo gwonna natunategeera amahali natulunda gakolaki bayagala balamu bazizise kukwasa kukwasa okugatta muwala wange Natukunda ng'amatamusa mu bigalagira olw'amahale g'omuwadde era musaba omukuumenga obusilamu gulagira kkiriza okungatta ne muwala wo Natukunda Shamim Ngolo Mukyala Munda yakolebwako Charitas ya clinic yamukozeko akaviiri akalungi ne make-up bw'atyo n'afuluma ng'ambadde yellow ne red colours ennungi ezishawutinga naddala ko mukyala Black Beauty alina amaaso amalungi n'akazigo laba essanyu
okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.